ebintu bya cyber crime byeyongedde obubi ku internet bususe ne ba hackers basuse so buli muntu alina page yo alina omukutu gwo olina okubeera omwegendereza ennyo ku babbi abahackinga pages zammwe bangi Facebook YouTube n'ebirala bingi nnyo babitwala mubatuweegeze bangi bempuire bajja bakomplaini nga bahackers ebintu byabwe ng'asembyeyo Edrisa Musuuza Kenzo kedo okutupostinga n'atugamba nti page yabwe eya Big Talent erabika nti eri hackedi era nga badde ba administrator Kenzo bamaneja be bonna bamatini beta n'abalala tebakyalina access ku yo page eyo eya Big Talent Music era bw'atatugambye nti attention our company page Big Talent Music was hacked and taken by unknown people. We lost all access to it, and even we search, even if we search, we can't find it on Facebook. Anyone, please avoid anything that it may be used for. Yeah, for. Please follow our new page, Big Talent Entertainment Limited. Thank you, Eddie Kenzo. Bwato manyonyoda abantu. Abagambye nti page ye, eba page yabwe ya company, ya Big Talent Music, yabuli yasikiddwa, tekyaliwo, yabuze. Batamanya ngamba page yo baliriddewo. Munange ebintu si byangu okukitegeera. So abagambye nti nobwe baginoonya ku search engine tebakyagifuna. Nobwe baginoonya batya tekyalabika. Nolwekyo abagambye nti mubeere beegendereza obubaka bwonna obugivaamu. Olyinza okuba ng'agivaamu naye ng'ekigendererwa kirala nga si kya nga in fact kirala nga kya si. Yenna akusindikira message okuva ku page ewe nebezeemu okulabika ewantu wonna. Manya nti si Eddie Kenzo oba si manager oba si ttiimu ye. Baguddewo page empya gye bayise Big Talent Entertainment Limited gye bagenda okubanga mukozi okomunikatinga ne bannaffaabo ba Edrisa Musuuza. So tuzze nga tuwulira abantu b'enjawulo baba baka ebintu byabwe Jasmine Chane baagitwala Kalifato abulira ayomba ne Salvado kuba page abagendo TV baagihackingako emabegako awo bangi ebyolonge nga bakompleininga chama baji watu walide ni account bazi kutu uwechitegila. So, neyo baji ba GM, kibacha ina access kuyo. So, nolecho, ya uonyi ngevudu Eddie Kenzo, mba upcoming, ya wano nyazi kolabo niye bidala, uwaya mbako, toto, page yetu jingweji inga, uwangu wado jifolume inga. Mese jina kate jivamu, kesha angu atagana kwa Eddie Kenzo, uwaku Big Talent. So, baferi rajirina, ufunzi. So, bebe gendeleza, uwana kuferi na guno, manyato jango tukabila fetu gambi.